Mu kiro ekikeesezza olwaleero omuli gukutte ekisulo ky'abawala eky'essomero lya Masaka Secondary School. Tukitegedde nti abayizi bategeezezza ku bakulu oluvannyuma lw'okulaba amasannyalaze nga gakyankalanye era amangu ddala abakulu bayisa b'amasannyalaze ne bagaggyako. Kusanga mukaaga ekiro ng'abaana bonna bamaze okudda mu bisulo byabwe, abawala abasula waggulu mu kalina emu baatugambye nti bawulira amasannyalaze waggulu nga gakola ki nga ganyooka era nga sipaakinga. Ne batubuulira ne tuyita ab'amasannyalaze ne bagaggyako naye ng'agabadde mu siiringi. Basobodde okudduka y'ensonga lwaki tetulina muntu yenna alumiziddwa oba afudde. Embeera eno abakulira essomero lino kwe basinzidde okutubuulira nti gwandiba nga gwavudde ku masannyalaze ng'obwedda gawulirwa nga gawuuma. Gwavudde ku masannyalaze kubanga abayizi baawulidde amasannyalaze nga gawuuma era nga gawuumya. Poliisi y'omuliro yayitiddwa okutaasa wabula kyagitwalidde akaseera akawera okuguzikiza. Wadde nga basanze akatundu ako ko kakoze eki koonoonese naye batuyambye ebitundu ebirala obutaggwaawo. Ebintu by'abayizi ebiwera byonooneddwa wadde nga tekinnamanyika bwe byenkana. Tugenze okufuna engeri y'okuzikiza omuliro oguva mu siiringi nga gugudde wansi ne kuki ne ku bitanda by'abaana eriyo eyo neefuna obuzibu abaana ne bafiirwamu ku property. Abazadde olwawulidde amawulire bakedde ku ssomero okulaba abaana baabwe bwe bali. Omukulu w'essomero alabiddwako ng'ayogerako gye bali okubakkakkanya. Wabula abazadde be twogeddeko nabo bakiikidde omukulu w'essomero ensingo olw'obutabakkiriza kulaba abaana baabwe. Headmaster atugambye tuddeyo waka ayogeddeko naffe ng'abazadde naye nga tekitumalidde. Tuzze wano okulaba ku baana baffe emitima gitukakkane era emigumu kuba batugambye nti abaana balamu ekyo ne kimanya fayini naye balina ebintu. Bw'onaabawo omwana alina ebyonoonese nga yeetaaga omuzadde ajje tulabe we forward tujja kumuyita era tubeere nga tulaba ekyokukola. Poliisi ebakanya n'okunoonyereza okuzuula ekituufu ekyaviiriddeko omuliro guno. We tufiiridde ku ssomero lino ng'embeereze mu nteeko era ng'abayizi bali mu bibiina basoma.